kyali awo naye omutabani yalisooka omukulu okufa omutabani baamuwa obutwa naye kye bakola abantu abaali kabaala. Yes, cool PROJOURN media at mwatu mwuguli nsonda abana information bajifuna ate ne bajiteka ku mutimbagano era nono yalese bwino ate engeri muhoozi embeera gyalimu okusinziira kwebyo ebize bitambula mu mawulire kamukulekere ate mwatu nawe omwewulirireko akunnyonnyole ekituufu n'ebigenda mu maaso ku nsonga zino. PROJOURN media teweerabira okusubscribinga.